Chiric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 h
Bobi Young. Ndi ne mama wa Bobi Young. Esanyu omukwano ekitiibwa. Ndaba kuki ndabira wa. Kulikayo mu Komera mwanange. Omukama Luhanga yebale okukkiriza okuwulira essaala zange n'akusumulula mikono gy'ababi n'akutula enjegere z'amakomera nakyemalira Museveni gy'abadde akusibidde. Ebyo bye bimu ku bigambo bya maama, maama wa fe, maama wa struggle, maama wa Bobi Young. Bye yayogedde ng'alabye ku mutabaniwe ng'avudde mikono gya nakyemalira Yoweri Tibuhaburwa, ng'avudde makomera ga Museveni. Bye bigambo maama bye yayogedde. Kati nno nakulabidde omukwano kuba yakutte mutabaniwe n'amuwa akafuba n'amusabira essaala okuwangaala ate awangule entalo z'ababi ko n'olutalo lwe tuliko olw'okulwanyisa nakyemalira. Alabe ku Uganda empya ate ne maama omukama muwobulamu alabe ku Uganda empya. Ate ebigambo ebyo Bobi Young tebyamulese kyekimu. Bwe bitamulese kyekimu, yatulise n'ava amaziga mu kiwanga ebiyengeyenge n'ebijja ng'alaba omukwano gwa maama gwamulaze gumuyitiriddeko. Yasirise naye bw'avudde mu kusirika ng'amaze okufiiringa omukwano gwa maama nga bamubuulidde maama by'akoze okulaba nga mutabani we Bobi Young ava mu mikono gy'abamusibira mu bbwa. Bobi Young wakati mu mukwano omungi mu maziga agamukulukuta ag'omukwano n'ag'obulumi awandiise ebigambo bino ng'abiweereza maama we n'agamba, nkwagala nnyo maama, I love you my mom, weebale kunjagala, thank you for always loving me. Weebale olubeerera okunsabiranga buli lwemba nga ndi mikono gya nakyemalira omubbi w'akalulu Yoweri Tibuhaburwa. Nti weebale ng'okunsabira nga thank you for always praying for me whenever I'm in the hands of the tormentors. Lumu mu Uganda mpya nja kugulirayo kamotoka maama nkuwonye okuba enfuufu nkuwonye okulinyeza abalala. I will one day buy for you a car. Free all political prisoners, Uganda. Bigambo bya Bobi Young. Ebijjudde omukwano. Ebijjudde okwagala. Byasindikidde maama we omulungi. Olw'omukwano gwamulaze. Olw'ekitiibwa kyamulaze. Olw'okufaayo ennyo kwa mulaze n'agamba nti maama munnange gwe osinga, tewali mulala gw'abasinga bonna. Era ne yeebaza nnyo president w'eggwanga Kyagulanyi Sentamu Robert Bobi Wine olw'ebirungi byakoledde struggle. Ate naye okusiima n'akkiriza n'ayagala maama waffe azaala Bobi Young. Kino kya muwendo, kino kya kitiibwa, kino kya maanyi
Bobi yanga chakoze ngate achijira ddala eri munda muye mu mukwano omusufu. Bobi yanga esala gyosabye nsaba omukama ajulire omukama akuteremu obwangu obituukirize akusobozesa akulage kube ttuufu erina akwanguyiza okufuna ebyo by'osuubiza maama. Era ne maama alabe ku Uganda empya omukama amutuwangaalize naffe atuwangaaze tutuuke mu Uganda empya. Buli omu ali wano asaana ebigambo nga bino obiweereza omukadde amuzaala naddala ng'afaayo era ng'ali mu struggle kuba okusanga omuzadde nga yayingira struggle olw'omwana we. N'agamba omwana kyakoba nange kyenkoba yaba muzadde wa njawulo era aba asaana okusiimibwa nange gye kinnumidde ennyo ne ŋŋamba nedda mputuufu kya muwendo ky'amaanyi nina nange okwebaza n'okusiima maama wa Bobi yanga. Ffe tubadde ebweru eno ffe tubadde tubiraba omukyala omugumu omuzira ate pulezidenti w'eggwanga gw'abadde naye agumirako nga buli lwabanga apondoose nti omwana w'omukazi basajja bamulemezza mu nkomyo ng'ate maama amugumya nti mwana wange Kyagulanyi guma kino nkimanyi omwana ajja kuvaayo nze buli lwe njogerako naawe nsanyuka nguma ne mmanya nti Bobi yanga ajja kudda era mwalaba akatambi ako nga maama musanyufu nnyo ng'awulidde ku ddoboozi lya pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine kati nno ekyo kya muwendo maama wa Bobi yanga ye muzira waffe leero. Bobi yanga kulikayo muganda wange tukwagaliza bitambule bulungi tumanye osanze bingi byasoba naye Mukama akwatireko oddemu otambule ate wangule.